balabe okuziyingirira zino otubuuzaako ki gwe tula wansi gwotunulize kugambye tuzimba gaali amawulire hasi malungi agava wali eri ku NBS TV bwetubugira sawa zineno wali enagulu His Excellency Robert Kyagulanyi security ye bafoot soldiers abajongeddeko kubanga mulowooza tayingidde nnyo His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Video yonna ngikuletedde mu maaso ogenda kubanga obinyonyoka. Bobi Wine kiki kyasinze okwogera ekisinze okubeera nga hakitiisa Abannayuganda. Video eno njagala ogiwa obudde gwe munankyukakyuka naye nga tetunnagendayo aka video kana mali sabo kampeleka like when kasota muleka tukira obuna bandiga kumanya kweno information nadala badde ba followinga ensonga za Bobi Wine bichibe badayogera awano ku barometer ne aim ye yabadde ki byonna hambi kuletede onaku horwale nga wenkugambye His Excellency Robert Kyagulanyi atabusemu wali eri ku NTV nabyo yogedde bigambo anga yogera ku kyegali mujukira bulungi kino omukulu amanyikidwa nga Gino Muhoozi esolo kuvayo nagamba Bobi Wine nagamba kino uvayo nnodamu okukola ekintu kyonna nga kikwatagana ku gali nze kenyini genda kweshitukira kukuba esasi mu mutwe. Video eno wabine bigambo tebyali byange wabula omukulembeze owa CDF Gino Muhoozi Kayini Rugaba mutabani wa President Yoweri Kaguta Museveni yabyogera eno video nyagala jibere very keen olize Bobi Wine kungeri gy'abadayagala Abannayuganda bakole gali muve ku biri erisami byakolanga okuvayo natani okulikwitinga abantu okukuba abantu soko olize Bobi Wine bulungi nnyo mali kuletera omwana kiseka ku nsonga za kyabazinga protest vote protest ya Congo informed kakati Bobi Wine yayiseewo ne gaali yayiseewo ne bakyalibe kwegamba moving in such a way twakuyitanga kuvuga gaali waliwo eggaali ez'ababbi waliwo n'eggaali eziri moro waliwo n'eggaali nga zina operations eziriko waliwo n'eggaali ez'okulongoosa nti mugenda kuyita mu kyalo nga mulongoosa etc ne kati eggaali gye twagala okuzimba kati gaali yaba comrades ya kunoonya kalulu kulonda kalulu na kukuuma kalulu. Eggaali zino zenjogerako era kankozese n'omukisa guno okuzinyonyola Abannayuganda obulungi. Sibagamba kuzimba group z'aba criminal baziba misango. No. Njagala muzimbe groups ez'abantu abawuliziganya. Ne abantu abasobola coordinate nga activities zaabwe ku lw'obulungi bwa Uganda nga tetunnaba kutuuka kulonda nga tuli mu kulonda era nga tumaze okulonda. Eggaali zino nalabye abantu bangi nnyo abakimisinterpretinga oba oliawo n'okwonoona omulamwa gwaffe. Zino eggaali sigamba nti abaaye kati tukuŋŋaanye wano first of all si group z'abamenyi b'amateeka. Ekyokubiri temulina bikola publicly. Bw'oba okuŋŋaanya mikwano gyo bwe mugenda okukola omulimu omulungi togenda bakuŋŋaanyiza wano nti abaaye tusinkana ano kubanga twafuna lesson mu 2016 Dr. Besigye yayimiriranga ku rally nga bagamba bannange mukole P10 oba power 10 mwekole mu group z'abantu 10 bwe mugenda okuuma akalulu. Kati abamu nga bagamba abo bandika power 10 tuli wano mabega wasa nga bakuŋŋaana aba iso bajja tuli mu kuzimba gaali never inform bajja kugira omu tojja kuba misinterpreted no authorities. I don't care. Oze kiri kyogambye nti ozimba bigroup y'amenyi b'amateeka. N'okubeera nze mu gavumenti ya Museveni okubeera Kyagulanyi kimenya amateeka okusinziira ku ye. So Museveni byalowooza ne banne abantu b'e Busoga leero Kiseka nzize kwogerako nammwe baganda bange muli wano ku media ku TikTok. In fact mmwe muyinza n'okubanga mmwe musingawo obungi wano ku TikTok. Njagala mbabuulireko we mubeera ne solidarity tewali wayinza kuba wangula wano ekyo teri atakimanyi naye mukitegeere kino kyabazinga wa Busoga yabula yeetaaga eddoboozi lyo gw'omusoga n'omuganda kobeere mu kyoli oba mulango ekituuka ku munnayuganda yenna kiba kirina okuba nga kituuse ku ffenna. Kati mumpulirize Kabaka si kaana kato nti bakatuma ku dduuka ne kabula bubuzi bwe katyo. Museveni obutemu bwe ayagala omuntu yenna akolagana naye ate mulenga ng'enoono wakola ki wasiigako akazigo. Kitegeeza ki nti bw'obeera gwe kyabazinga oyamba buyambi mutemu kutemula. Kitegeeza omusaayi omutemu gwayiwa naawe gukuyiikira
oba onfuna kati omuntu yenna omugezi atuuka n'agamba nze sijja kubeera mu footprint za bikolobero bya Museveni n'ayagala okumwejjako olw'okuba omuntu oyo aba akiikirira abantu bangi nti bw'anaakola statement emu Museveni atya Museveni aliraikira okumuggyawo. Tukimanyi bulungi nti omufuzi w'eggwanga lyaffe omufuzi mutemu. Obutemu bwe teri abubuusabuusa. Ate mudde be mumanyi bangi bayitirivu ne be mutamanyi. Kati nkubuulira nti omuntu yenna agaana okukolagana naye ng'alina influence eri ku level ya Kyabazinga nti akulembera abantu b'e Busoga. Museveni aba amutya. Ekyo mukitegeere. Ayinza otuttira kabaka wa Busoga Kyabazinga nga ffeffe tuli wano ku intaneti tulaga bubina. Osegedde tulaga face tutula mu challenge bwogera ng'Abasoga we tuli abalungi we muli abalungi. Ebbanga lyonna bibaddenga bituuka ku kabaka wa Buganda era tubaddenga ffenna Abasoga mubaddenga muteekako eddoboozi lyammwe. Ke kaseera tugatte eddoboozi lyaffe tubanje Kyabazinga wa Busoga. Tukimanyi bulungi nti Museveni mutemu atya abantu abayina influence mu bantu abangi. Kasitogaano kolagana naye ayagala akolagane naawe ngeno waatemula eno gw'obikkirira nga bw'olaba Mayiga bw'akikola. Bw'ogaana okukikola bw'otyo leka nkubuulireko n'otuuka mu butuufu n'ogaa nti anze sijja kunaaba musaayi gw'otemula. Abantu b'otemula nze sibiriimu olwoba ofuuse enemy wa Museveni era abayagala kuggyawo. Mumanyi bulungi ebigenda mu maaso e Busoga n'embaga ezaaliwo zaali zitankana. Mubimanyi bulungi nti kabaka w'e Busoga oba Kyabazinga yawambibwa. Saawa zino tusitula amaloboozi gaffe tubanje Kyabazinga awataliimu wadde okusosola ggwanga kyoba ggwanga ki. Njagala nkutegeeze nti ebinyiga mu Uganda bitunyiga ffenna. Eyo solidarity bw'eneetubeeramu then Uganda ebejja ttereera. Naye kasita bituuka ku weeryo weno n'agaa ebyo tebinkwatako. Nammwe Abaganda tusituke tubanje Kyabazinga wa Busoga. Tuyina mulabe waffe y'omu nga bw'asiraanyize Buganda bw'asiraanyize Busoga bw'asiraanyize Tooro Mbalala wa Uganda tewaliwo walamu. Osegedde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abudu omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gyakucankalanako. Jangu kusomere ku dduwa okuva nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani. Allah ajja kukusaasira ajja kukwanukula. Kuba ku nnamba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.